Amangu dalanga semujunganda alabye chiwandiko kino ekimujja ku kifo kyabaddeko ekyobwannampala wa FDC mu parliament. Bano abasekeredde n'agamba nti kino tekimwewuunyisa era abadde akisuubira kuba bazze bamwemulugunyako. Kati ziweze nooza wiiki ssatu abaka parliament bwe basinkana muli ate nga nange bweri. Yagamba abaka ba FDC ndi banese mujju ayogera nnyo mu abala abalabisanga abatalina kimukola nga kimuluma. Semujju ategezeza lwabadde ayogera ku bukulembeze bwa President Museveni n'ebibi byabo nga amuli ate amukomako nga wajja okumunyiiza omukulembeze w'eggwanga ate nga gwe bakolera. Okuva Museveni lwe yayingira mu FDC mulimu ebintu nga kalenda yeegulayo. Katugoza ni Museveni anyumirwa nga semujju amuli bibi mu Parliament. Aina kulagira balenzi bane munyambe ko musajja nga nzita. Kawakati nebona waganti kati otuwa meka bwe tumugoba. Kati kikya baddewo. Eranze mbayo zayo za ono gotuguddeko gwe tusanze ekirinnya atubuulidde nti ekifo ky'obwannampala kyamuweebwa kakiiko akafuzi ak'ekibiina so si mafaabi ne munne Amuria. Ayongeddeko nti talina kyafiirwa ne bwe bakimuggyako kuba abadde takifunamu. Amuria tandandala have no right to sack me like they are purporting. But also there is nothing in being the FDC whip in parliament. If they want it so much, I'll give it to them. They didn't even have to sack me like they are purporting. Because my major responsibility is to represent the people of Kiramu Municipality. They were already uncomfortable. And by the way, it started much earlier, even with the elections. Amuria has been so incompetent that he even fears competition from his own people. I think now he will become a very big leader now that Semujju has been disturbing him, he is no longer the whip. Peter Wandeme, Abadi Okuradota TV, Amasokoni.